is poverty treating you? Sebo mzei, watandika ndio kuleta system wenyigirizo muntu asembayo. Onalabika yatamanyi Museveni dilo yatandika katumujukiza abanidi bali bamugamba da. Kati government esoluzo muntu atunde sati omutwalo gumu n'ekitundu n'emujja ko musolo ateneremo okusoloza atunde ente milioni ennya naba atalina musolo gwawa. Simanyi lwaki kizze ne nabali eyo namu mukirowooza eko. Muntu atunde ente milioni nnya n'ata wakwe yadde omusolo yadde ekikumi atunze sati y'omutwalo ogumu n'ekitundu ye nga bamwetaazaako omusolo. Na bino bw'oba ng'obadde oyinamu akasente ko nga oyinamu ekirowoozo kyonna ekyagala okutandika okusuubula oyagala kukola dduuka oyina kugamba oyina oyagala okuinvestinga sente zo. Soko olabe vidi yenu osobole okuinvestinga sente mu kifo ekituufu ewantu ewatuufu nga ofunye okuwabulwa okuva mu bano abakulembeze baniidi. Kubanga muganda wange obyetaaga obyetaagira ddala nnyo okusinziira ku gavumenti erimbu kulembeze tutwala. Bannaffe aba URA, bannaffe abasolooza obukambwe bungi, abamanyi n'okwokya emmotoka z'ebyamaguzi, abamanyi n'okubba amasasi. URA amaloboozi gano gatutuuseeko, obukambwe mulina bungi. Mukendeze okukwatisa abantu n'omukono ogw'ekyuma. Abantu bano baagala okuwa omusolo era basobola. Naddala singa omusolo gwe bawa balaba kye gukola. Nsembeeyo okulabula abasuubuzi baffe abagenda okusinkana omukulembeze w'eggwanga. Bategeere nga bwe yayita bulijjo nti muyeekera era muyeekera. Okuva ne baayogera ebyayifuriisi n'agamba ebyo bisooka biyimirizibwe, nja kwetegereza bino buli radio ne TV ne social media kuliko ebirango ebigamba abantu mugende maaso n'okuwa ifuriisi ogikozesa, temuzza mabega, mugende nga mugikozesa n'ebirala. Ekyo tukimanyi era tukimanyi bulungi. Miseera ya COVID yatugamba awatali musolo taliiwo, kati mugende okuteesa naye nga muli kiriya ku nsonga ze mwagala ate muzisimbeko amannyo. Otherwise muyinza okugenda ew'omunnabyabufuzi oyo Kakongoliro ne muwusika nga abawudde yawudde kubanga yayagala nnyo abantu abawuddwa yawuddwa. Zaichi kofira yorwabafunye yabatuziza butuza wansi natandika kuba kuba ekibozibozi kyonna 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 kyeyasobodde mpaka obudde bwe bwaweddeyo nagende wakananywa akacyayi nga bulijjo. Oluvannyuma ye abasuubuzi yabalesa okubanga yabalabye nga muze n'obupeni n'obutabo mwogera nnyo, naye ng'era yakimanyi mumwe mwenna abazze waliwo abaalidde, waliwo abalina ebigendererwa byabwe ebirala. Kugamba nga mwenna mwenna yabasootinze mu ngeri yammwe, ab'ekiboziboozi mwe yakibakubye era akimanyi mwavuddewo nga musiimye ng'abannyonnyola ate ebitaabaleese. Kale mu nsonga eyo weetaaga okugoberera ekibiina kya Niidi, kubanga n'eno okulabulwa baali baakukola dda, baali baakukola dda mu abafollowinga Niidi Party, abafollowinga Joseph Kabuleeta abamugoberera, abagoberera ekibiina kya Niidi. Okulabulwa kuno kwali kwakolebwa dda ku pulatifoomu zaabwe ez'enjawulo, era nga baali baagamba dda bano abasuubuzi nti bwe mugendayo n'obwo obupeni n'obutabo nga mwe mulaze nti muno mugenda kwogera nnyo, temugenda kujjayo kalungi, era byakomekereza Linda Party ey'okubiri.